Wasizotia omulungi ampuliriza wano ku PROJOURN Media TV kulika obukedde amawulire gaffe entertainment sako na gaga sports gasange ku projournmedia.com yewali amawulire amalungi atera amanyufu ennyo gotasanyu kulabikanga muganda wange mwanyinaze ogenda maso osubwe encha eyolunako olwaleero gwe atanaba kutweyungako nkusabye ogende maso otweyungeko tusobole okulabikanga tukwongera huyo choina okola kimu na maso o subscribing yetu labikenga na tera tutambula nawe mu bulambalamba okusobola okulabika nti tukutusako amawulire amalungi gotasanye kulabikanga nate ogena maso osuwe kyenjagadde okutegeza encha olunako lwaleero General wa Museveni amanyikiddwa nga Kale Kayihura yetadde omukwabo bannamateeka abavaayo ne basaba okulabika nti basavinga mu high court Kale Kayihura amanyikiddwa okulabika nti natera ng'oggyeko ekyokubeera nti General yasoma amateka bwatyo na yenge nakuza mwezi 10 omwezi gwa musene ne 2 mukumu yavayo nategeza nti naye ayagala kulabikanga naye abeera omukwabo kuba namateka abagenda maso n'okusavinga mu koti mu high court njagala okutegeza nti natera omukulu president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ensonga eno tanaba kulabika kuvayo kujogerako naye mutabani we amanyikiddwa nga muhozi Kainirugaba yavujyo nategeza nti banange na Kale Kayihura kye yakola nsaba dedi omusonyiwe kubanga munange buli omu akola ensobi terina omu atakola ensobi n'olw'ensonga eyo nkusabye obeeremu omutima ogw'ekizadde ogenze maso osonyiwe Kale Kayihura kubanga nze mutabani wo mu 1999 yeyabeeranga afuuka role model wange yafuuka ekyokulabirako gyendi ky'ovalaba mu kiseera kino ndi kyendi kubanga Kale Kayihura naye ayina kye yakolako bwatyo Kale Kayihura mukimanyi bulungi ali ku omu kwabo abagenda maso n'okulabika nti batulugunya bana Uganda emabega kawo nakutegeeza ne kugamba ne US yamuteekako sanctions ez'enjawulo atsela ne kandi ho naye nabatusako wano ku PROJOURN Media TV kyenjagadde okutegeeza atera omanye nti naye avuddeyo yesimbe ku bannamateeka abagenda maso n'okulabika nti basavinga mu high court wano mu ggwanga lyatu Uganda kyenjagadde otegere ne wankuba tenga yagenda maso nabera mu bikorwa by'okutulugunya abantu wano mu ggwanga lya Uganda na yera taswadde kulabika nti na yera yesimbawo ekinaddirira nje kubanki kutusako wano ku PROJOURN Media TV tosanye kulabikanga ovaawo kubanga ebirungi bingi nnyo tukyafumba tuleta weyongere okugumira ku PROJOURN Media TV amawulire gaffe aga entertainment esako na gaga sports gasange ku projournmedia.com wali amawulire amalungi atera manyuve ennyo gotasanye kulabikanga muganda wange mwanyinaze ogenda maso osuwe kamalo sokonyo ano kutwende twamaze kanzije tuvaawo.